Eno ye program science wobulamu nge wagidwa. End the silence today. Speak up about the sexual and reproductive health issues affecting Uganda's youth and save a life. Silence is deadly. Speak up. Na msambu omwezo gwokuna mbuli mwaka luba lunaku oluyitibwa World Hemophilia Day. Obulwadde buno ffe wano waffe mu Africa si bungi nnyo kiryawo naye ate nga abantu bangi ababufuna naye okumanyisibwa kukyali kutono. Nze Grace Baiga oli mu program Science Obulamu wano ku Bukedde TV nkwaniriza akawungezi k'olwaleero. Bwe mba nkuzizaayo mu ngeri gye nnyinza okubinnyonnyola kibanga bw'onoobeera nga ofunye ekisago ku mubiri naye ne kifulumya omusaayi. Okubeera nti omusaayi ogwo tegusobola kulekeraawo oba kwekwata ne guziba ekiwundu ekyo n'otasobola kuzibikira kiwundu ekyo omusaayi kulekeraawo bwe bulwadde obwo. Abazungu bagiyita genetic bleeding disorder. Nali sobola kuvuga gaali by then. Okuva ewaka okugenda ku ssomero ng'olina kusooka kwegayirira baana abagenda ku ssomero buli ku makya nga nina okutuula ku kkubo negayirira omwana agenda ku ssomero anvugeko antwale era n'okukomawo bwe ntyo. Ekyo ekintu kyantwalira almost mwaka mulamba nga ndi ku miggo. Nga tewali kintu kye tumanyi ku bulwadde ng'obwo kubanga tebuli komo ninyo tosolo genda mukini kine bakebera ngabe bakebera omusujja twabira mu mbere iyo ngate tumanyi tetumanyi hemophilia tetumanyi bulade kyo bulutuluma twayo tulowoza dogo. Omukugu tuli naye era agenda kuba atubuulira ku kirwadde kino ekya hemophilia engeri gye kikwatamu shoto yongera okukitegeera kirwadde ki ate tumanyie butya tuyinza okukyawula bwe kiba nga kyewalika. Ye mukyala Nakalyango Annette Grace, physiotherapist, simanyi bwe nyinza kikukyusiza mu Luganda naye ndowooza be bajjanjaba emibiri nga bayita mu exercise. Okay, fine. Kati kasooke tusimusikane yongera okutubuulira. Mukyala Nakalyango, kati tumukebera tutya? Nze sisobola mukebera. Naye bwe nzija mu ddwaliro abasawo biki bye bakola okulaga nti bagenda kukebera hemophilia? Nga tumaze okukola ebyo tuyise subjective assessment, tukubuuzizza ebibuuzo ebikwatagana ku bakojjaabo, tubuuzizza maama wo okula kw'omwana n'okubadde kutya, alazeeko bleeding symptoms. Bweba nga byonna byonna bitusongedde ku ekyo nti ono yaliba hemophilia. Tusooka agenda ew'omusawo ne bakola test ezisooka ennyangu, clotting time, nti bwe weesaala omusaayi ne gufuluma kitwala bbanga ki okukwata. Bagita clotting time, bazikola mu lab. Bwesiŋŋanibwa nti yeeyongedde obuwanvu okusinziira bweyina okuba, ate era ogenda ku testi endala egezaako okukakasa kiva ku kiki ekiriko. Eya bulijjo clotting time yenkana wa musobole okumanyirako nti nduddewo? Ebibuuzo bino ebimu si byava buli mulabi wa Bukedde. Katukitwale nti ogenda mu lab ne bakebera omusaayi gwo gutwala budde bwenkana ki okukwata. Bwe buba nga bweyongeddeko obuwanvu ne bakatawo test endala eleeta kirungo ki ekyo ekibulamu, bayita mixing studies, ekibulamu ono ne bazuula nti kati ono alina factor gundi deficiency ya kino. Bwe tuzudde bwe tutyo nti ono factor 8 deficiency, ono factor 9 deficiency, nga bayita mu lab tests. Enyabo kati bamaze okunkebera abasawo bavuddeyo bangambye Grace Baiga olina hemophilia, bujjanjabi ki bwe bampa nze okusinziira ku ki kye baba bazudde? Kati gwe tuzudde nti oli mulwadde wa hemophilia nga wetukuzuulidde obale tolina bleeding yonna nga tulina fakita mu bungi bulungi, tukuteeka ku treatment tuyita prophylaxis, ofuna obujjanjabi ne bakubamu factor mu mubiri gwo, nasitula obungi bwa factor
ali mu asaturatinga mu musayi kiba kitegeeza nno nti bw'ofuna mu injury nga factor abaddeko wagguluko ojja kuwona ng'owa bulijjo bwe yali wonye kitegeeza oyina ekirungo ekyo kinaaleetera omusaayi okukwata ne bw'osangibwa era nti ate obleedings twakakasiza dda nti oyina factor factor oyo gw'oyina nga mutono era bwe bujjanjabi gwe tukuwa tukola factor replacement ne bamukuteekamu mu musaayi gwo bayita mu kayiso n'atandikirawo okukola abadde azimbye tugambe vivi oba kakongovule ne katandika okuwona kasi okuzimba kugwawo n'obulumi nga bukendedde omulwadde oyo akola exercise eziddamu okugumya ebinywa bye n'ennyingo ze naddawo nga bwe yabadde nga tannaba kufuna bleeding eyo nenyabo kati ngo otunulidde bana aba bitulabira kungulu yesaze tebigize ate waliwo obugambi abalina organzi zo bo obujjanjabibwa organs oba internal bleeding eyo yo bagijjanjaba obujjanjabibwa bleeding yonna due to hemophilia bwe bumu ekikyukako kipimo ekya dose gye bakuwadde enyabo bwoba ng'ofunye bleeding oba eri mu bwongo nti wafunye intracranial bleeding bagenda kukuwa kipimo kya factor nga kingi okugyanguya okugijjawo so type of bleeding yeeretera okumanya obungi bwa factor ki bwe bagenda okukuwa nawa weeri n'obunene bw'omuntu enyabo lwakuba nti ekigambo factor kyatulemye okukifunira ekigambo kyetukinnyonnyola kuba bulyogera factor owabukedde agamba oba kati factor yaani wakifunye ekigambo katukigonze nti ddagala factor ddagala erikolebwa okuzzaawo ekirungo ekyo enyabo okay Peter bwe yabadde atuukuwa analysis mu mboozi ye waliwo yayogeddeko nagambo abamu abafuna internal bleeding naddala nga mbongo batukesa ne babalongoosa ne baba cleaninga omusaayi ogwo ne guvaako naye gwe ng'omukugu njagala okiteekeko essira kuba oliiyo ate si mukugu newankubadde ng'abibeeramu ne bakyali badde nti afunye clot mu bwongo nga ntumulwadde wa hemophilia n'abatali ba hemophilia okusinziira clot gy'afunye yenkanawa eryo abalongoosebwa eryo n'abatakola ki n'atalongoosebwa ekyamagero obujjanja bino kye bukola eddaga lino erya factor kye bukola lyo lyanguwa mangu okumelengula clot eyo ebeera eriwo wano tetunnaba kubalongoosa tukyabawa factor okulongoosa kwonna kwetaaga factor nga mungi mu musaayi gw'omuntu omulwadde alina okutegekebwa n'aweebwa dose za factor ez'enjawulo okusitula ekirungo kye nti niweba agenze mu fiyeta okulongoosebwa asigala awona mangu bwe mba nga Grace Baigandi carrier wa hemophilia ne nfuna omwami wange Marcus naye nga carrier ne twekebeza waliwo procedures ezo ez'okwekebeza oba tuli ba carriers tulemu okukwatagana okuzaala omwana oyo alina hemophilia Grace Baiga otegedde oli carrier n'ogera n'osanga Marcus mwami wo mulwadde wa hemophilia choice esigala yiyo gwe Grace Baiga ne Marcus okugamba owaye tutegedde tulinawo kino katugende mu maaso n'okufumbiriganwa naye nga ffe kulwaffe twaligambye bw'omanya nti kiri bwe kityo olw'obulungi bw'abaanamwe nga mwagala okuzaala si nti buli bufumbo buleeta omwana eri abafumbirwa olw'okubeera oba ezaawamu companionship eri abafumbirwa bo nga baagala bazaale so ekiruubirwa kyammwe eky'okufumbira kiba nti mwagala muzaale ate nga mwagala abaana bammwe babeere bulungi sikusalirawo nti temufumbirigana naye oba otuwa outcome tutula wansi ne tumapinga tugamba abaana bwe temusobola ozaala omwana alina hemophilia oba omwana atalina choice ne tugibalekera gwe Grace ne Marcus ne mwelonderawo ekyokukola tulina prevention is better than cure nti okuziyiza kusinga okujjanjaba hemophilia naye asobola okuziyizibwa hemophilia tasobola kuziyizibwa
kyetugeza kokola eri abalwadde ba hemophilia ne bamaama balina abaana balina hemophilia fenga Hemophilia Foundation of Uganda oba n'abasawo abajjanjaba hemophilia kyetugezaako okuyamba okubasomesa okujjanjaba abaana bano basobole okukula ne hemophilia waabwe nga tebalemeseddwa. Njakyogera mu Luzungu, we are helping them to live and manage their hemophilia. Kuba be bayina obulwadde, si foundation yeyina obulwadde. So kyetuliko kyakuyamba abaana bakule into adulthood, never adults abatalina bulemu bw'amaanyi, but adults abatalemeddwa kukola participation ez'enjawulo. Kyekiruubirirwa kyaffe. Hemophilia, is it fatal? Nti buta? Very fatal, if depending where the bleed is. For bleed ezemu kubwongo, very fatal if not managed accordingly. Enyabo, it can be fatal. So webera mchitundu echirala, tugambe somebody got involved in accident, nabango msoe gufumia mche kufunia kube kukendera, omuntu afuka anemic. Anemia acha nibwo ba bleeding bade mu kitundu kirala kuba bleeding teja kukoma wokawoke bade bleeding yoka egenda kujamu ne infection subanga tafunye kujanje kwa kulunji era jafuna anemia afune infection is wabakwandike kigambe kinene sepsis ebidirira kufa nayo kisoboka. So it's fatal. Kati ngenda kusaba oyogereke eri bannayuganda nga kamera yo yeeyo oba we ku magezi ne kuba wabula ku bulwadde buno nangeri ki gye bayinza okuba nti beekuuma okulaba nti obulwadde buno tebubatwalako obulamu bwabwe. Abalwadde ba hemophilia ne bamaama baabwe n'ababalabirira tufubye okubasomesa hemophilia kyeki, tubabuulidde bw'osobola okumanya nti kati nina bleed mu nnyingo eno oba nina bleed mu binywa, tubategeezezza. Kyengezaako okubagamba bannyabo ne bassebo nti bleed bw'ejja, fuba okulaba nga bleed eyo ogijjanjaba. Oba olina first aid gwe tubasomesezza, kola first aid oyo era odduke mangu mu ddwaliro ofune factor okuzzibwamu mu mubiri gwo. N'ekirala, temukoowa kola exercise kuba maso bwe zinafuwa, ebinywa ennyingo bwe zinafuwa, mujja kulemala. Kasabli je yejjanjabibwa ne gwawo, tutuukirire tukutegeeze exercise osobola okukola okuzaawo amaanyi mu binywa ebyo ne mu nnyingo ezo. Obyefuniddeko okuva ew'omukugu ku ndwadde ya hemophilia, butya bwekoseza bannayuganda, bujja butya era tuyinza kubwewala tutya? Essaawa eno tujja kufunayokoko ne ku mboozi ey'omuzadde alina omwana ali mu mbeera ebyefaananyirizaako eya Peter. Omuzadde naye atubuulire engeri ki na butya omwana we oba embeera gye bayitamu n'omwana we. Eno ye Program Science w'obulamu ng'ewagiddwa End the Silence Today. Speak up about the sexual and reproductive health issues affecting Uganda's youth and save a life. Silence is deadly. Speak up.